Ab'emikwano abaagalwa mbalamusizza, mbeebaza okukomawo okubeera nga tuyigira wamu. Katonda waffe omutukuvu, tukuddiza ekitiibwa n'ettendo, tukugulumiza, tukwebaza kubanga otwagala. Weebale olw'omulamwa guno gwe tuliko oguyitibwa ekifo. Weebale kubanga ggwe omanyi ekifo ekituufu buli muntu mw'ateekwa okubeera. Kye tusaba Mukama ng'otutadde mu bifo bye tulimu, tukole okwagala kwo tusobole okukuuma ebifo ebyo, era tubeere nga tumanyi nti bwe tuba tetubikuumye biggwaawo. Tukwebaza mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Enziramu okubaaniriza ab'emikwano, olunaku lwa leero tugenda okumaliriza omulandira gwaffe gwe twatandika ennaku eziyiseeko okuyitibwa ekifo, nga gwe mulandira ogwokutaano. Tubadde ku kitundu ekyokuna era ne tulaba ebibuuzo bisatu. Ekibuuzo ekyasooka nti omuntu afuna atya ekifo? Ekibuuzo ekyokubiri ne kigamba nti ekifo ky'olimu kiggwaawo kitya? Kati olwaleero twagala tufune ekyokuddamu mu kibuuzo ekigamba nti nnyinza ntya okukuuma ekifo kye ndimu? Ebibuuzo ebyo byonna nabireeta okusinziira nga bwe natunuulira nti ekifo kifunibwa, ekifo kikuumibwa, ate ekifo kiyinza okuggwaawo. Mu vidiyo zaffe ezaayita mbadde nga ngezaako okunnyonnyola ebintu ebyo ebisatu. Engeri ekifo gye kifunibwa nakinnyonnyola, naye ne nkola emphasis nti Katonda yekka y'agaba ekifo ekitaggwaawo ate nga kituufu. Bwe twatunuulira engeri ekifo gye kiggwaawo era twalaba ebikireeta, naye era nga tumaliriza nga tugamba nti ekifo bwe kiba nga Katonda ye yakikuteekamu tekimala gaggwaawo, kubanga ye yakiteekawo oba yakuteekamu akirabirira okulaba nti akikukuumiramu. Kakati olunaku lwa leero tugenda kutunuulira engeri omuntu gy'oyinza okukuuma ekifo ekyo ky'olimu, naddala ng'ekifo ekyo okirimu mu butuufu. Points ngenda zireeta nga sizirambulula nnyo. Ensonga esooka, Katonda y'aba abeera omutwe gwa buli kintu. Ne bw'oba ng'ogenda mu kifo ekyo oba ng'okiyingiramu, Katonda oyo gw'oba oteeka nga number 1. Saba Katonda ajja kukuwa ekifo ekituufu, ate era mwesige, ye yajja okukuluŋŋamya n'okukuumira mu kifo ekyo, obeere nga okibeeramu, okole okwagala kwe. Ekyo kiriko ekyawandiikibwa bwe tutunula mu Matthew chapter 16 verse 33 oba Matayo sura 16 olunyiriri olwa 33, luga nti munoonye obwakabaka obw'omu ggulu n'obutuukirivu bwe, n'ebirala byonna binaabongerwako. Kati ekifo kibalire mu birala byonna. Bw'oteeka Katonda nga number 1 n'otambulira mu butukuvu, ebirala byonna Katonda abikuwa. Eyo y'engeri esooka. Engeri endala, beera ekyo ky'oli, gwe ali mu kifo ekyo, be yourself, beera ky'oli, n'abantu basobole okumanya nti oyo ye gundi ali mu kifo ekyo. Olina erinnya lyo Catherine, tobeera fake Catherine, beera real Catherine. Mu ndowooza yo, mu nkola yo, mu njogerayo, mu nkolagana zo n'abantu, be yourself. Ekirala, be faithful, be truthful, beera wa mazima, beera mwesigwa mu kifo mw'oli. Be responsible, beera n'obuvunaanyizibwa.
be committed, weeweeyo okola n'amaanyi go gonna, era ojja kulaba nga ekifo ekyo okikuuma. Ensonga endala, be assertive and aggressive. Ebyo ebintu biri bibiri. Manya ekyo ky'oli ate era beera mu mbeera ey'okulaba nti ofuba okulaba nti otuuka ku ky'oyagala. Bw'obeera mu kifo bakikuwadde oba oli manager, kimanye nti ndi manager. Buli ekikwatagana ng'engeri gy'oyinza okukuuma ekifo ekyo mu bwa manager kikole. Oli taata, fuba olabe nti okikolerera. Tokola kye bagamba kusuulayo gwa naggamba. Nze ndi taata, kyaggwa Katonda yampita okuzaala abaana abo, kyaggwa. Oba maama, oba omukyala, oba omwami. Amaka gafudde, abakyala tubadde reluctant mu bifo byaffe. Amaka ne gafa, notta ekifo kyo. Abaami nga tokoze nga mwami mu maka ago mw'olinga omwami. Ekyo kye kyakubeera assertive, manya ky'oli, ndi mwami, ndi mukyala. Be aggressive, kuuma, lwanirira ekifo kyo olabe nga tekikuggwako. Ensonga endala, tuloote ebirooto ate era tunoonye ekintu kye tulina okukola mu birooto byaffe. Omuntu yenna bw'obeera mu kifo oteekwa okuba nga waliwo kye bayita growth and development. Leka kubeera nga kitengejja ku mazzi, talina gy'ava, talina gy'adda. Ekirooto kikulu nnyo. Birooto ki by'olina mu kifo ekyo? Oli mukyala, kiki ky'oloota ku bikwatagana n'ekifo kyo? Era oluubiridde otya okunoonya ebyetaagisa eby'ekifo ekyo? Nawaddewo wano ekyokulabirako, olina ekirooto gwali eyo kyakuddayo kusoma, oba kyakulaba nga awo wasoma tewakumala olina okwongerako? Bw'oba okirina, genda okinoonye, kigoberere. Tojja kubeera bubezi na kirooto, mpulira nno njagala okugenda okusoma, mpulira njagala okusoma, from year to year ng'oyogera bwogezi. Pursue it. Kigobe, kinoonye, kifune. Omulimu, bangi abaagala emirimu naye nga boogera bwogezi. Munnange nga baginoonya n'oginoonya, bannange bw'abaayo eyo alina omulimu, mbadde njagala omulimu kiggwo gw'oyagala, gwonna gwenfuna. Ebyo kyonna kye bampa gwonna gwenfuna tebikyakola. Manya ky'oyagala era ekyo kyennyini ky'oba onoonya. Obufumbo, abawala bangi muli eyo ng'ekigambo ky'obufumbo mukyogerako bwogezi. Se bannange era abasajja ababuze, era abasajja nze sibalaba, abalungi sibalaba. Olina ky'okolawo okulaba nti ofuna omusajja omulungi? Kola ku mpisa zo, kola ku kamwako, kola ku buyonjo bwo. Ebintu bingi nnyo nnyo by'oba olina okwekolamu. Naawe omusajja ali eyo, abakazi abalungi tebalabika gye bali. Katonda buli gwe yatonda yamutondanga mulungi era ye n'akimala. Ate era omukyala omulungi gw'olina okuwasa gy'ali. Naye lwaki olowooza nti wandyagadde omukazi omulungi nga gwe toli mulungi? Naawe sooka weekebere. Lwaki wandyagadde okufumbira omusajja omulungi nga gwe toli mulungi? Naawe weekebere. Mulungi mu ndabika, mu mpisa, mu nsawo, byonna ebyo. N'olwekyo tulina okumanya kye twagala ate era tukinoonye. Bwe tuba nga tunakuuma ebifo byaffe, twewalire ddala obutamanya. Obutamanya nayogera mu mirundi egyayita nti bulwadde butta kookolo. Abantu bangi tubadde mu bulamu obw'obutamanya, ate nga tomanyi, toyagala kumanya nti tomanyi, ne bwe wandibadde omanyi nti tomanyi, toyagala kuyiga. Kati olwaleero kino kye tuyigako kituyigirize nti tuve mu ky'obutamanya. Ng'oli mu kifo nga tomanyi, noonya amagezi, noonya okumanya, noonya ebintu engeri gye bikolamu, gye bikolebwamu. Abamu tuli ku mirimu naye nga tomanyi by'okola
vulungutu bavolongoto. Noonya engeri gye bakolamu ebintu mu maka. Abantu bakola ebintu ebitaliiyo. Omwami ng'akola bibye, omukyala akola bibye. Omukyala talifaanana bakazi balala bye bakola mu maka nga bwe wandibadde obeera. Tulina ebyokulabirako bingi. Funayo role models zo. Bw'obeera mwami toli ku kazinga nti nze ebyange byange seetaaga kuyiga. No. Funayo basajja banno abali mu tayito y'omwami. Beebuuzeeko. Bw'obanga olinawo weebuuka oyige. Engeri gye bakwatamu omukazi. Abamu amaka gafa kubanga tomanyi bwe bakwatamu mukazi, tomanyi bwe boogera na mukazi. Abakazi bwe tutyo, tomanyi bwe bakwata musajja, tomanyi bwe boogera na musajja. Awo waliwo ekyawandiikibwa mu Hosea chapter 4 verse 1 ng'ega nti my people are destroyed for lack of knowledge. My people are lost due to lack of knowledge. Kati ono yali ayogera ng'ayogera ku lack of knowledge of God. Era ensonga lwaki natandise n'ekigambo okumanya Katonda n'abeera number 1. Buli lw'onoosembeza Katonda n'omanya by'ayagala, ebintu ebirala byonna ajja kubeera nga abikwongerako n'amagezi n'okutegeera. Bw'obanga oyagala okukuuma ekifo, respect culture and policy. Tulina ekintu kye tuyita culture. Culture njagala nkiwewule nga ngamba nti y'enkola y'ebintu. Amaka gonna tegafaanagana. Amaka agange galina bwe gakolamu bwe geeyisaamu. N'amaka ag'omulala bwe galina bwe gakola bwe geeyisa. Emirimu gyonna tegifaanagana. Ebyalo byonna tebifaanagana. Kati bw'obeera mu kifo ekyo ky'olimu, awo w'oli oba mu kyalo oba mu maka, ng'oli mwami oba oli taata, fuba okulaba nti oyiga enkola z'ebintu mu kifo ekyo mw'oli era zitambuliremu. Kasita ziba nga z'enkola entuufu. Bwe ziba enkyamu nedda ezo tozeegomba. Naye ggwe weebuuza ekibuuzo nti lwaki bwe mbeera mu kifo abantu 10 bassa kimu, nze sissa kimu nabo? Awo kati oba olina okwekyekkinga n'ogamba nze mutuufu oba nze nvudde ku mulamwa. Ekyo kijja tuyamba okukuuma ekifo mwe tuli. Waliwo olunyiriri oluli mu kitabo kya Romans chapter 12 verse 2 ega do not conform to the pattern of this world but be transformed by the renewing of your mind. Kati ensonga eri awo ye ya renewing our mind. Mindset luli omulundi ogwayita nagamba nti kyabulabe nnyo okubeera nti mindset yaffe tukontrolinga nekukozesa kyototeekwa kukola, nekulowooleza kyototeekwa kulowooza, nekwogeza byototeekwa kwogera. Mindset. The way you see things, the way you believe, the way you think about things. Ye mindset. Kati wanaagambye nti teweefaananyizanga ab'emirembe gino. Naye kyusibwa buli lunaku ng'obwongo bwo endowooza yo ezzibwa obujja. Bwe tubanga tunaakuuma ebifo bye tulimu, k'obeere mwami eyo gy'oli, k'obeere mukyala, za endowooza yo bujja. Refresh your mind. Kifaanana n'eki kye mbagambye nti tuyige. Gwe bw'oba ewammwe gye wava kitaawo yali akuba maama wo buli lunaku emiggo, nga n'abaana mwakula mumanyi nti akakasonda emiggo egiriwo gya kukuba maama. Si kya buntu. Ekyokubiri taata yakubiranga kimaama. Waliwo ebintu kwegamba nga emirembe gye gigenda gyeyongera nga tibisaana na kwogera mu bantu. Kati kino bwe nkyogera mu lulimi luli oluzungu bayinza okugamba nti kyoyogera kituufu. Naye nga gyebiri n'omulembe guno abantu bakyabikola. Nze tonziramu. Nze wano nze musajja. Wano nze taata w'abaana. Tewayogerako. Ate era okukwata emiggo okuba omukazi si kya bugunjufu, si kya bwa Katonda. Kati naawe senga wali akwata emiggo nakkuba. Ndowooza kiba kirungi senga naawe nga bw'omukuba naawe ofunayo abakkuba osobole okumanya nti naye ye mukyala mu maka era ye maama w'abaana. N'olwekyo ebintu ebimu tubirabe nga bya mugaso okubeera nga tubikuuma, ebitalina mugaso tubyawule. Oyo abeere kasasiro tumusuule. Tubeere beegendereza nnyo. Be careful. Abantu abasinga ebifo bituggwako kubanga we are careless. Tumala gakola bye tukola, tumala googera, tumala careless kigazi.
ensonga endala mwegendereze nnyo emikwano n'ab'eŋŋanda. Ab'eŋŋanda wazaalibwa nabo musaayi gwo, naye waliwo enjogera egamba nti I have a friend, my sister is my friend. Ekyo kyanjawulo ku kugamba nti siteeka nti buli muganda wo yenna ateekwa kuba mukwano gwo. Mu baganda bo muteekwa okubaamu mukwano gwo, mu b'eŋŋanda zo mubaamu mukwano gwo gw'obuulira ekyama, gw'okisiza ensonga. Naye tulina engeri gye tuli careless, nga buli nsonga yonna bwe tujanjuluza n'ogigamba ono n'ogigamba ono, mukwano gwo gwalabye eggulo, mukwano gwange kubanga nze ndi mukwano gwo. Tekitegeeza nti mukwano gwo ateekwa kuba mukwano gwange. Tekitegeeza nti mu nsi yonna buli muntu alina kubeera mukwano gwo. Sigamba nti mubeere ne ba enemies, si kya bwa Katonda. Naye be careful how you select friends. Be careful how you deal or you relate with friends and relatives. Abo nabo balina obuzibu, oyinza ekifo kyo okuvaawo olw'abantu abo. Mbegendereze. What kind of company do you have with them? Bible yetugamba mu 1 Corinthians chapter 15 verse 33 nti bad company corrupts good character. Ayinza okubanga muganda wo ye, muyinza n'okubanga muli balongo, ne munnange nga bad company era ne corruptinga. So we have to be careful. Waliwo ebintu bye tulina okwewalira ddala. Mwewala omululu in terms of ndi mu kifo ntudde naye ate ngujubana n'ebifo ebirala. Beera mu kifo mwoli kikumale, togujubana na birala. Mwewale obujja, effutwa, enge, kibi. Munno bw'omulaba mu kifo tomwagaliza, omwogerera, omukola biki byonna ebitasoboka. Mwewale empaka, competition, n'okolerera omuntu kikyamu. Mwewale amalala. Mwewale obunyoomi, disobedience. Abantu abamu tuli mu bifo bye tulimu naye nga tuli disobedient, nga gwe omuti gye gwagwira gye gubeerera forever and ever. Omukyala gwe wakula ewammwe mukola bwe muti, nga ne mu bufumbo obwo omwami bw'akugamba kagansi sirowooza nti oyinza okunkyusa kubanga nze ne ssenga wange bwe yali akola, ne maama wange bwe yali akola, ne baganda bange bonna bali mu bufumbo naye bwe bakola. No, si bwe kiteekwa okuba. Omwami, eriyo abaami abali disobedient and completely, ng'omukyala wo talireeta nsonga yonna yonna n'ogiwuliriza. Omaliriza omugaye gwe oyogera ky'olina mukazi. That is being disobedient. Bible yegamba nti disobedience is a sin. Era omuntu ali sinful Katonda tamuwa mukisa. Ekifo jja kifiirwa. Avoid being negative. Nga gwe lubeerera ebigambo byo biwunzikira ku negative, ekyo tekisoboka. Oyo tayinza, nze oyo tayinza kuŋŋamba, wano tetuyinza kukulaakulana, mu kino ekifo mwendi sirabayo future. That's being negative. Muve mu dinayo najoogerako. Beera ky'oli, kkiriza ky'oli. Bw'oba tewasoma kkiriza nti saasoma. Bwe bakuwa amagezi oddeyo osome, gatwale. Leka kufuuka yasoma nga tewasoma. Leka kwefuula ataasoma nga wasoma. Ebintu bingi bye tulabirako. Waliwo kye nayogerako kye bayita ego. Too much ego is dangerous. Ffenna tulina ego. Naye ego erema okudominatinga you. Kuba gwe bw'onoogikulembeza n'ogyambala ng'ekkooti, n'ogyambala ku mutwe ng'enkofiira, n'ogyambala ku maaso nga gaalubindi, n'ogyambala mu bigere ng'engatto, teri mukazi agenda kufumbirwa ng'avaawo. Kubanga akulabwa olina ekikwambadde ekitasobola kuseetuka. Abaami abali eyo mutte ego eri mu mmwe. Too much of it is bad. Abakyala ego ebatta. Ku byalo ego ne zitukulembera kibi. Si kya bwa Katonda, ekyo kigenda wamu n'amalala. Ensonga endala tulekeraawo kubeera arrogant. Arrogant is doing what you are not expected to do, saying what you are not expected to say, thinking arrogantly. Oli musajja, bakuwa ekitiibwa, buli muntu amanyi nti oyo ye mwami omukulu gwe tulina okwebuuzaako, naye nga banne bw'otandika okwogera n'oyogera ebigambo ebitatuukirawo, gw'obalaata ni n'essalire, gw'owemula, gw'ojerega abantu,
that is arrogance. Tukyewale kitujja mu bifo. Olaba omukolo guyinza okubeerayo nga bayita abantu ab'ebitiibwa oba mbaga oba kwanjula oba kukola ki. Tuyite omwami n'omukyala gundi. Naye olw'okuba bakumanyi oli arrogant baga abo nabo kapo yaabwe. Ate tetusobola kuyitako mukyala. Okitegeera? Oba mwami omukyala yali arrogant kapo yaabwe nayo tujja kuyita wano tubayita ate omukyala aleete arrogance ye. Okukkakana bambi nga ekitiibwa kyo kisse n'ekifo mw'oli kisse. Twewale okubeera arrogant. Develop a sense of independence. Mukwe mulimu obuvumu oba ekyo Katonda kiyateekamu nga toteekwa kubeera dependent. Kiki kyentegeeza ng'osobola okwekolera ebintu byo, osobola okwemalirira as long as you know God is the lead. Naye abantu abasinga tulinga enzirugaze ku kikolo kyo kyekimera. Bwe tuteeripa ku muntu tetutambula, tetulowooza, tetuwogera, tetukola kye tuteekwa kukola. Ekyo kikufiiriza ekifo. Era nkiraba nnyo tukirina nnyo Abannayuganda oba abaddugavu sijja kugamba mawanga malala. Gundi ntuukirayo nawulidde mu kifo gundi balinayo ebifo. Ononsabirayo. Lwaki osaba omuntu akusabira ekifo? Kinda weesabire. Omulimu gye guli weetuukire. Olina omuntu gw'oyagala okugamba ekintu weetuukire. Lwaki otuma omulala? Sense of independence. Etubeeremu nnyo, tubeere n'obuvumu, confidence, high self-esteem. Tumanye nti tusobola okukola ekintu kyonna kasita Katonda tumukulembeza. Abantu abalala tubeetaaga when we need them. Bw'oba tomwetaaga weekolera ekintu kyo. Wali olabyeko omuntu bw'omugaa nti jjangu mperekereko tugula olugoye ne mutuukayo n'ogula olugoye lw'otandiguze kubanga oli omuntu wamututte ng'omanyi nti yalina okulabira. Kati ogenda okutuuka era bayi olugoye olwo ati mune gundi ye yalunnondedde. Weekolereko ku kintu. Amaka abakyala amaka mugafugeko independently. Abaami naye gwe ssebo principles ezifuga amaka n'ozijja mu basajja banno z'okozesa mu maka ago tezijja kukola. Abakyala n'otuula ne bakyala bannaabo ku kyalo principles ze balina z'oleeta mu maka ago nedda. Londamu ekisaana n'ekitasaanye. That is being independent. Ensonga endala quit fear and embrace hope. Fear bulwadde. Abantu abasinga balemeddwa okukuuma ebifo kubanga balina kye bayita fear. Va mu kutya ofune kye bayita essuubi. Ebintu byonna bisoboka senga obeera n'essuubi kubanga ssuubi is assurance of what is to come. Bw'obeera ng'oli assured of what is to come tomorrow, tewali nsonga ekugaana kukola kintu. Naye omuntu atya taba na faith aba alabanga enkya tajja kutuusa. Ne bw'atuula ku katebe alabanga akatebe ako kagenda kumukuba ekigwo. Kati position okukkakana ng'ogitidde ogamba wange entebe eyo kyampulirayo abakulembeze abaga entebe y'obukulembeze ogisobola eyokya nga gwe ogituddeko. Leka nange njituuleko emale ku njokya mmanyi nti eyokya. Don't intimidate me don't make me get into fear. Ensonga endala mwewala emitawaana, trouble. Emitawaana gy'ensi eno mingi ne Yesu yagyogerako. Aga nti emitawaana gy'ensi eno gye mingi. Naye Katonda atulokole mu gyo. Abantu mugenda mu politics. Si kibi, politics is part of life. Naye emitawaana we giri weewalewo. Position egenda okuteeka mu mitawaana oginoonyaamu ki? Eby'essente tulina zi positions ze twagala ng'economically ejja kuleetera emitawaana. Socially mu bantu banno ebifo tubyagala socially naye nga birimu emitawaana. Environmentally, mentally, wonna buli w'oba ogenze awali omutawaana weewalewo. Kuba tetuli bantu ba ntalo. Katonda yatulwanira entalo. Bw'obanga ekifo oli already Katonda akikutaddemu mwesige akulwanirire. Bw'obanga ogenda mu kifo kubanga oyagala okujja waaliwo egyo mitawaana gy'onoonya. Tukyewale. Avoid distractions. Bannange tulina omwoyo ogw'okutabula okuvuluga ebintu.
ogw'omwoyo gwatandika mu ntandikwa gwali guwambye ensi. Bwe tusoma Genesis Bayibuli egamba nti mu ntandikwa ebintu byonna byali byetabudde. Kati Katonda n'ayingirawo omwoyo omutukuvu n'atereeza embeera. Ab'emikwano tufube okulaba nti twewala okutabulatabula, twewala embeera ezireeta obuvuyo, commotion, tuzeewale. Distraction, banno balina kye baliko, bali mu mboozi ebayamba okgenda mu maaso, gwe n'oleetawo ekibooziboozi ekitanyuma. Ne mu maka tubirina. Maama n'abaana bayinza okuba nga bali ku mulamwa balina kye boogera, taata n'ateekawo ekintu ekirala, distractors. Obanga taata n'abaana balina kye bakolako kye bateesaako ekyomulamwa, maama n'ateekawo distraction. Ne ku mirimu tubirina, ne ku byalo tubirina. Distractions ziva wa sitaani. Amugamba nti teekawo kino, kiri kye babaddeko bakiveeko, kikyamu nnyo. Ensonga endala, we have to set goals mu bulamu bwaffe. Tuteekwa okuba n'ebiruubirirwa by'obulamu. Kyokola lwaki okikola, era bbanga kiri onookikolera, era ekiruubirirwa kyo kiri ki. Ti mu bbanga bwe riti nja kubanga nguze ploti bwe nnaagigula nja kulindako mpeze sente zino ngenda zikola ntya. Eyo nayo goolo giseetinge. Nfuna omusaala, ye omusaala ngukolako kino ne kino ne kino, naye kati bwe mba naazimba mu ploti omusaala gunammala nti nedda. Kati bwe guba tegummale nkole ki? Ofuneyo ku mulimu omulala. Bw'oba togufunye gamba nti omusaala guno sente ze mbadde nkozesa bweziti ne bweziti, kezo nzikozese kino nzitereke zizimbe ennyumba. Ezo ze tuyita okusetinga goals ate ne plans. Tobeera ng'omusajja Bayibuli gweyogerako omusirusiru yakeera ku makya n'agenda mu kisenyi n'asima omusingi n'azimba ennyumba. Mu lunaku lumu yali esituse, era ne ku kyalo n'abagamba bwe mba munjagala mujja kunsanga wali mu kisenyi, naye ng'azimbye ku musenyu. Ab'emikwano awabeera omusenyu wabaawo amazzi. Kibuyaga bwe yajja ennyumba yagiggyawo n'egenda. So nga waliyo omugezi ye yagamba nti akanzimbe ku lwazi, yadde luzibu okusima, nja kusima mpola mpola paka lwe ndituuka ne nkola omusingi omunywevu. Kibuyaga bwe yajja ennyumba eyo yanywera. Mu bulamu bwaffe tubeere ne plan, tubeere ne goal. Y'engeri yokka gye tujja okunywerera mu bifo. Ekirala, be a good manager. Beera omulabirizi omulungi. Waliwo ekigambo Bayibuli ekiyita steward. Omukuumi, omulabirizi. Katonda akwesize n'akufuuka steward. Ng'olina okukola kye bayita stewardship. Ate Katonda akwesize n'akufuula manager eyo gy'oli. Ng'olina okukola kye bayita management. Mu maka go omuzadde oli manager, taata oli manager, maama oli manager, omukyala ku kyalo, omwami, husband, wife, muli ba manager mu bifo bye mulimu. Be a good manager in that position. Omanaginga otya ebintu nga bwe bikolebwa, skills Katonda azigaba, ate naawe oziyiga, ate osobola okuyigira ku banno, ekirungi n'okikoppa, ekibi n'okireka. Mu maka mubaamu okuteesa, osobola okubeera good manager through effective communication. Beera manager omulungi ow'obudde. Omuntu atakuuma budde tasobola kukuuma kifo. Be a good manager of your children. Abaana, abazadde abali mu vidiyo eno, tulemwa okubeera ba manager abatuufu eri abaana baffe. Ne tumaliriza nga abaana bafuuse ekizibu ku byalo yonna gye bali, ne ku mirimu ne mu masomero. Omwana omubi avumaganya abazadde, yadde tugenda ne tukisindiikiriza nnyo. Abaami baagala nnyo okugamba omwana omubi avumaganya nnyina. Omwana omulungi asanyusa kitaawe, ye akusanyusa, naye ku kyalo tebasanyuka, bagalaba omwana wa mwami gundi ne mukyala gundi. Asanyusa ggwe kubanga era ojja kubeera mu bantu ge omwana wange wuuyo akola bulungi. Naye ate ku kyalo mwe weewaanira abantu nga bakulaba omwana wo gw'owaana, be bamanyi bw'afaanana.
tubeere ba manager abalungi mu kifo Katonda gy'atutaddemu. Let's be good managers of our household. Mu makaago oli mwami oli mukyala oli taata oli maama mulimu abantu bangi abeetaaga okubeera well managed. Tulina be tuyita abakozi. Tetumanaginga abakozi baffe bulungi. Ne tubalemesa okubeera mu kifo. Abamu tulina abantu abajja obuzza awaka nga ba relatives nga tulina okubalabirira ne tubeera nga tetubawa kifo. Ebintu bingi bye tukola ne tubeera nga tetubadde ba good managers. Godfrey nsanyusa okukulabako. Thank you for watching. Kakati tulina okumanaginga ekintu ekirala kye bayita property, our property. Bayibuli erina weeyogerera nti bw'obeera omwesigwa mu kitono Katonda akusigira ebingi. Bannange buli kintu kyonna Katonda kyakuwadde mu bulamu bwo. Be a good manager. Omusajja ali eyo bw'onoolemwa okumanaginga omukazi oyo gwe wawassa ajja mukujjako ate omulala amukutwaleko atooka aba amaziga bw'omulaba tagasa naye omulala ajja mulabamu omugaso. N'omukyala bw'otyo omwami oyo mumanaginge bulungi kuba bw'otomumanaginge eriyo abasobola omutwala ne bamufuula ow'omugaso. Abazadde tumanaginga abaana baffe bulungi. Abaana tubavuma tubakuba tubalangira omwana wo n'omuyita malaya n'omuyita gw'oliba olaba ki. That is poor management. Omwana oyo ayinza okufunayo amweyagalira ogenda okukakananga omuzadde ovudde mu kifo ky'obuzadde omwana akukyaye agamba taata wange olaba yampitanga malaya maama wange olaba yanga nti gwe mu nsi olibeera ki. Bannanga olulimi lwaffe lutuyamba okumanaginga abantu ebikolwa byaffe enneeyisa zaffe tubeere ba good managers. Property tulina mu house. Ennyumba bwekulema okunyiriza that is poor management. Gwe omukyala ali eyo n'omwami eyo omukyala yabeera homemaker naye ate n'abaami olumu mutulemesa bannaffe olw'okuba oli mwami oyingiza engatto gundi wozijjira mu sokisi woziteeka olumu n'ozireka ku dayiningi n'ebirala sijja genda wala. Toli manager mutuufu. Manager oli owa home bw'abanga alina omulimu gw'akola naawe muyambeko obeera assistant to make the house, to make the home. Ate naawe omukyala muwala wange Scovia nsanyusa okukulaba. Thank you for watching. Naawe omukyala ali eyo ng'omwami ali mu management position mu makoomu muyambeko. Totuula butuuzi n'ogamba nti ebyo ndaba yabimanyi yabikola. Nedda, beera naye mukolere wamu. Manage your property together. Mulina emmotoka awaka abantu banne waliwo emmotoka ngenda nenzitunuulira ng'oli yalemu okumanaginga emmotoka tamanyi oyiro we bamuteeramu tamanyi we bagirongooseza tamanyi we kwegamba nga buli kintu kizibu n'amafuta gaggweramu ku kkubo nga tamanyi nti emmotoka bagiteekamu amafuta. You are not a good manager. Management kigambo kigazi nnyo. Ebo, thank you for watching. Tumanye kye tulina okukola nga lwaki tulina okukikola kubanga tobeera manager ow'ekyo ekitono ky'olina n'ebinene Katonda tagenda kubikukwasa. Oli mu one room naye tosobola nagirongoosa omuddo guli mu luggya lwo. Kati lwaki oyagala Katonda akuwe ennyumba ennene n'oluggi olunene? Abantu tebaasulenga wuwo nga bakuba misota nga gikuyingirira. Ebyo byonna position ogivuddemu ate oleese distractions eri abantu abalala ofuuse burden eri abalala. Ebyo byonna obeera ovudde ku mulamwa. Abamu plot of land oli n'agula plot of land tasobola gimonitaringa bagizimbyemu tamanyi. Olumu omu bw'aba akitegedde omukyala n'agamba ku mwami omwami ng'agamba baleke. Katonda yatugamba tubeere n'emirembe. Nedda bannange waliwo ebintu ebimu sigambye nti genda olwane nabo naye ate tobeera nnyo reluctant about certain things you would manage. Omuntu atuuka atya okuzimba mu plotiyo ng'owooza nabalekera Katonda. Ekyo Katonda si kyayagala. Omuntu ajja kutuuka n'okuzaala mu mukyala wo omwana kuba wamulekera Katonda. Omuntu ajja kutuuka okukubbako omwami kubanga wabalekera Katonda. Ebyo Katonda ate si byayagala. Be responsible, be a good manager.
ekintu ekirala tulina okukola kye nayise an after position plan. Nayogedde dda waggulu ku plan ne goal. Naye ng'oli mu kifo ekyo olinamu omuntu ayogera gy'oli nti tomorrow you may not be here. Si kukulemya wabula ng'akujjukiza nti olina okutegekera tomorrow. Bw'obanga ovudde mu kifo kino waliyo tomorrow. Gye nayise after position plan. Ab'emikwano tukole ekintu ekiyitibwa saving mu bulamu. Oba onookikola otya oba onookikola otya, ogwo guyinza ate okuba omutwe omulala, eyinza okuba ruutu endala ne tugisomako. Bw'oba tonnakitandika kitandike. Tukole ekintu kye bayita investment. Kiki ky'otaddemu? Oba eky'obugagga bwo kye kiki? Waakirigula ettaka. Abantu abamu bayinvestinze mu mataka. Kapuloti 5 ku 10 kagule bw'oba olina ssente. Terekamu ssente. Oyinza obutagala ziteeka mu banka. Bw'ofunayo endala gulayo akalala. Nga naye biriko ebiwandiiko. Ojja kumaliza ng'olinayo obuplots bwo nga 5 oba 10. That is an investment. Kubanga after certain period, sengo oyagala okutunda kapuloti ako for a bigger investment, ojja kubanga kakubisizzaamu. Ekirala ekiri mu after position plan. Kino kiringa akagumba mu ngatto eri abaddugavu. Waliwo ekigambo ekiyitibwa retirement. Retirement nno kikulu. Bannange tuplaningire retirement. There is a certain moment in your life when you should retire. Retire si kulemwa. Retire si kuwanika nti banenze kati ebintu mbitadde byonna no. Osigala oli active. Naye retiring twogerera mu mbeera eno gy'obadde obeeramu ey'okudduka ndi musomesa. N'ensomesa paka lwendiweza emyaka 10 nsomesa. Ng'amannyo gampedde mu kamwa. Ebyo si Katonda byayagala tukole. Waliwo retirement gye bateekawo bannaffe abaatusinga okubimanya. At 65, a normal human being should retire. Kiki kyo retiringa? Ebyo byonna tujja bitunuulira. Naye nga kyembajjukiza retirement tekitegeeza kubeera bulema. Tekitegeeza buteesobola. Nyinza okuretiringa obusomesa nembeera nga ntunga ekyalaani kyange nga abakyala baleeta gomesi n'ensitunga. That is my retirement. Nyinza okubanga obusomesa mbumaze ne ngamba obusomesa kankome wano dduka n'abaana mumaze. Ne retiringira ku kulunda obukoko bwange 10-20-35 nga ntunda amagi n'enkoko ne muzigula. That's retirement. Eyo gye bayita after position plan. Kati nga maliza ab'emikwano. Twogedde nti ekifo tukifuna. Ekifo kisobola okukuumibwa ng'okifunye. Ekifo kiggwaawo. Engeri ze tufunamu ekifo tuzoogeddeko ku ruutu eno gye twogeddeko eyitibwa position, kubanga tubadde tuddamu ebibuuzo ebyo. Ate era tulabye engeri omuntu ekifo gye kikuggwaako. Ate era tulabye engeri ekifo gy'oyinza okukikuuma. Kaakati bw'otokuuma kifo ekyo kiki ekibaawo? Ensonga nataddewo 2 zokka. Era mbadde nzoogerako ngamba nnyonnyola. Ekifo bw'otokikuuma kikuggwaako. Kivaawo. Ate kasita ekifo kivaawo ne tayita evaawo. Kati oba obadde taata, tokuumye ekifo kyo kya bwataata. Kati njagala okutegeeza n'ekigambo taata mu makaago kijja kujjanga lumu na lumu. Be bana abazadde b'owulira ng'ayogera n'omwana owange, John, wangi, wakoze bwoti ne bwoti? Iye, nedda. Tosobola kunziramu nti ye taata oba nedda taata. Sigezaako kujeemya baana. Sigezaako kujeemya bantu. Naye gwe omanyi nti gy'okoma okubeera reluctant mu kifo kyo ne tayita ekuvaako. Omwami, omukyala. Omuzadde omusajja, omuzadde omukazi. Na buli omu mu kifo kyo nga bw'oli. Ekifo kino tukikuume kireme okutuvaako. Tukisomako ku jjajja waffe Adam gwe twasookerako. Genesis erimu bingi bye tuyigamu.
bwe tusoma chapter 3 verse 23 and 24 eyogera ku Adamu. Katonda instructions ze yamuwa, Katonda nga bwe yamuwa omubeezi, Adamu yalina bye yalina okukola, omubeezi yalina bye yalina okukola. Wakati awo ab'emikwano waliwo okuwaanyisiganyizibwa okwajja distractions okukakkana nga Adamu ayingidde ekitimba. Ekitimba yakiyingira ng'ayita mu mukyala we. Omukyala ekitimba yakiyingira ng'ayita mu sitaani. Ebyaddirira Adamu ye yabiraba. Katonda yamugamba nti kale munnange weebale okukola ky'okoze, naye kati leka nteekewo bamalayika bakole omulimu gwe wali olina okukola. Ekirungi kyokka kye yamukolera kwe kubeera nti yamufunira amaliba. Ye Katonda yettira obuligaliga awo n'obuki obwaliwo obusolosolo n'ajjako amaliba naawe omuntu yeebikkeko akweka obwereere bwe. Naye nga mu ntandikwa he was peaceful mu bwereere bwe era nga tewali amanyi nti ali bwereere. Naye kasita yakola ensobi n'alagajjalira ekifo kye n'atandika okumanya nti ali bwereere. Era Katonda yamubuuza nti lwaki weekwese anti mbadde ndi bwereere? Ani akugaye nti oli bwereere? Ab'emikwano awo sijja gendawo nnyo mwesomere Genesis chapter 3 mujja kubiraba. Ensonga ey'okubiri, ekifo bw'okiragajjalira abalala bakitwala. Adamu ono nina okukkiriza nti alina bwe yalagajjalira ekifo kye yakolebwamu, kuba ye yali omuntu eyatondebwa yasooka. Era instructions zaweebwa Adamu. Kaakati bw'afuna omukyala, ekibuuzo kye mbuza era ntera kibuuza abafumbo nga mbasomesa nti omukyala ono yazza omusango okusinza Adamu bw'agamba. Katonda yamubuuza nti olidde ku kibala, nti omukazi gwe wampa yakimpadde, yaŋŋambye ndye. Nze ndowooza Adamu teyandyewolereza. Ekikulu kyali nti amateeka agakwatagana n'ekibala gaali gaweebwa ani, mukazi oba musajja? Ye omukazi yakikola bukozi kubanga kye yalina okukola, ate era yasendebwa sitaani akikole. Kati kyembuuza ekibuuzo abaami abali eyo abafumbo oba abantu mwenna abali mu positions zammwe, abantu bano we babatwalirako positions mu bukujjukujju bwe bakoze mubeera wa? Muba mwebase, muba mutunula? Adamu yaliridda wa? Omusota ne gujja gutandike okubuuza. It was a great conversation between the serpent and the woman. Era ekyabatuusa okubeera nga bagamba nedda katulye tetujja kufa. Nange omukyala n'alya, ndowooza n'omusota ne gulya, okukakkana omukyala atwaliddeko omwami. Naye Katonda bwe yali aleeta ekibonerezo yatandikira ku musajja. N'olwekyo ab'emikwano tukuume ebifo byaffe wonna Katonda waatutadde. Okukuuma ekifo mulandira munene. Kibadde kigazi nnyo, naye twebaza Katonda kubanga tulina kye tuyizeemu ate era tujja kwongera okuyiga. Mwebale nnyo okubeera nange, temwerabira kusharinga tusobole okuyigira awamu. Mukama abawe omukisa. See you next week.